Zabbuli ey'ekikumi mu 38. Nneebazanga n'omutima gwange gwonna, mu maaso ga bakatonda nnaayimbanga okukutendereza. Nnaasinzizanga eri yeekaalu yo entukuvu, era nneebazanga erinnya lyo olw'ekisa kyo n'olw'amazima go. Kubanga ogulumizizza ekigambo kyo okusinga erinnya lyo lyonna. Ku lunaku lwe nnakaabirako wampitaba, n'oŋŋumya n'amaanyi mu mmeeme yange. Bakabaka bonna ab'ensi balikwebaza, ayi Mukama, kubanga bawulidde ebigambo eby'akamwa ko. Weewaawo baliyimba ku makubo ga Mukama, kubanga ekitiibwa kya Mukama kingi. Kuba Mukama newaakubadde nga ye mukulu, naye n'alowooza abeetowaza, naye ab'amalala bamanya ng'ayima wala. Newaakubadde nga ntambulira wakati mu nnaku, olinzuukiza. Oligolola omukono gwo ku busungu bw'abalabe bange, n'omukono gwo ogwa ddyo gulindokola. Mukama alituukiriza ebigambo ebinfaako, okusaasira kwo, ayi Mukama, kubeerera emirembe gyonna. Toleka mirimu gya mikono gyo ggwe.